Kampani za mwe Saudi Arabia ziba tuwala yuruwa mpaka. Ambuza chini chivuzu chigenderi bakadama. Bakadama, basekadama, mwe naba gende Saudi Arabia, bane Dubai. Kampani naba baba tuwala yuruwa mpaka. Walugu bakaka. Walugu basaku muguwa. Walugu, sinalaba yugu bakiteka muguwa mbula gonga ambuzi na mwagamba kama mbaya ni mbaya oja genda. Ziba tuwala yuruwa mpaka. Lwachi mwagala ngo tukanga yo mwagala okunyumye nnyo ebibi byeza bateeka tukanga ate abamu mmwe mugenda mumanyidde ddala ebibi ebyo nti gyebiri neno yagala ashuminge nti gwe tebijja kukwatako era bwono tukayo ojja kubeerawo nga kwegamba oli bibyo kugagondoza bintu bijja kuba birungi you assume nti omwala bwajja kutegeera nnyo waita expert banno balabanga abasiru abagambo olwaliro nti baba bonyaabonya right gwe newefula expert nogaana ayi kwogende nolwekyo mba musazeewo okugenda mu kyemutegeddeko nti kirimu embeera eyo mukigumiranga omukazi tadduka mu leba wodi kubanga bw'aba awanika amagulu banga ayambula empale tasobola kujjukira nti ekiseera ky'okuzaala nakyo kiriko okwambula empale n'ogawanika funa mulungi ebyo bintu bibiri bifaanagana. Wano wabu ogende Saudi Arabia nga kampani ye kuweweta bulichimu bulichimu chidiburunji. Tosobola kumanya ntine chisele chokuda oteke dogo berida prusisi yemu. Chisele choku asimulange bisabize omukazi tate gana jajira mumpale. Chovola abamu tebaji ambala nga alimuleba wodi. Abela ye sansaba gabo ye sansaba zwati. Anti nge bisabimu siwange nga gubasize chigaji. Mfuna burunji kati ye sawa. Otuse Saudi Arabia otanso kufuna ebisa. Biyo mwana we yakutwa loyo gwaita success ka osagasagananga kabiditi katoleko olekanira abantu lwacho olekanira abantu watekawo bulungi ne bakuweweta nogende Saudi Arabia tewate bakukaka kugenda yo katikiriza che watekawo ofune nga weyambudde okifunire ddala lumu otegere kiche kitegezo gendo kolere ebwe lwa mawanga oba kibayite ekyeyo. Siku sika binyomo, kuwanga bila kabiyangu nyo bila bikango urede bia ideda. Oisa akobu isa, neda. Mufuna burunji. Teri guba samu guwa, walu kampani guweka kawano. Tari wo, wachi mtu kangebo ni mtu leka anira. Ule jakunga manawe leka, abana babo nabo, nababo nabo, ababo nabo, zibabo nabo ni suwala genda yu, onona yochi. That's where now, the one who uses common sense, era ategera byenjogera, ategera uchi chentegeza. Bobo tegede jola gante jaku tonya toleka jaketi mabega. Funa burunchi. Enkuba buruwoji manyanti jetulaga esibe tonya. Olaba ndo tugenda kuma wanga. Muyuropo ba mwanga gagaino muziro munji. Wete kateka no samwechi jaketi echo muzira echo bunyogovu. Totu ukayo notanika sinikira bantu manyo mbubana zenaze wanonga sima inti munyogoga. Notanika kutintimira abantu. Take home your winter jacket and you move. Why are you not going the same way? Why don't you prepare yourselves? Ngatemun na vawano. Association, ni muzile kawano Uganda, ni muga no zegatako. Ni mutuke Saudi Arabia, ni mutaniko zasa mira. Migrant waka haba nyambi. Banyambi, banyambi. Mama fina nyamba. Luwashi togenda ya yodolumu. Nomu webi kukwatako ngatuna furuma. Mama fina. Katinkusibula ngenda. Bouli langa njasama. Ojanga no nyamba. Wacho ya gara kumala funa. Why do you, wacho sama assumption. Elooza antigwe, ujakula kwa kuleka aniranga bantu. Chukanga wetu teneba kufuniso roboto, neba kuambula mwe mpale. Wacho tu kamuleba wodio, kuzale choche wateka ono funa. Nota niko kuleka aniranga bantu. Bana omwana numanyo, ne ya mufunisa bubi. Era ya mufunisa bubi, musajja guni ya mufuniso roboto. That has no impact. Omusajja ya kufuniso roboto, nga kuwewe taburunji nyo. Noteka wo, you cannot blame her. By the time you attain 18, for as long as you are above 18, you cannot blame this man. That's why we are telling you, you should shift the blame from the people you are calling to rescue you. They cannot. Omusaji janeje buba wenkana, ya kufuni soroboto, neba asembera kuleba wodi woti. Ngoli mkuzala. Wallahi, ebisa tebi kendera. Tebi sobala kuchuka, mbutata womana uyaze, bikendereko. Orobo ita kampani ni tukula tia. Kampani guni ya nwala. Kampani guni ya nwala. Kampani ya kutu wala. So what? Baya kutu wala. Kutu wala ya buwelele. Baji sasura katu ya gale kuletia.
muzikozesa n'ensobi olwede bagisasula. Of course, eri compromise tesobola kujja mu bino bizibu byo, olwede byakuzaala tebisobola. Omusajja wo eyakufunisa oluuto tasobola kumanya butya bw'ogenda kusindika mwana n'ebisa ebikuluma tasobola kumanya walayi ebiruma tasobola kumanya. Let's apply common sense. Natunaba kulekana guni yeyana kubanga government ya kugamba lekane na nyeye yakutwala, tumukange kange mwawo, tumutise tise kubanga yakutwala. Mbadde nje na kubavuma. That stupidity must stop. Buli omutani ko focusinga nti ngenze okukola ngenda kolya mukama wanga li Saudi Arabia. Nsaini ngenda gano yobukozi obansaze ogendo okukola. Bwe ntuka yo ngo mukozi nyina okuyimirira ngo mukozi. Bwe manga afunye ekinsomoza nyina kuyimirira nabakozi banange okusaba obwenkanya. So si kusaba ate yantunda obe yanga baje ngendo okukola. Mbwa atajja mpo obwenkanya. Tasoba tikisoboka. Because already abamusasula engera tatayina na maanya ago tayina mbavu esobola kujjate kukwata kukire yiminga already cheyawaye da then abamusiru tasobola kire yiminga cheyawaye da he cannot reclaim no jo bana ba director ba company be musiri waza bambe mukanga kanga mukanga abo. It's time to put yourselves to order. Mugende Saudi Arabia nga mumanyi bulungi nyo nti waliyo kubona abona tegachi ali mawulire mulekerawo twasamira ku mikutu tewacha alichipia twagala tubawulire nga mwogera ngekibiina kyammwe nti kati kino kye mugendo okukola bache musaba gavumenti ebakolere ngaate mwogera olulimi lumu okusinga okwasama onayogera bino oyayogera biri onayogera bino ne mudodwa alikananga ebirekuleku temutegerekeka buli afunye yakafaana nyina akazunza munafo yatufuddeko ne mutandika olekaniranga kampani mulekanira zaaki. Mulekani lazaachi nga mchimanyi zaba tuunda. Aniana haba matizo kaka santi company. Zaba wayo da. Tezicha ina mbavu egena kujia kubatasa. Okota kota mugaru munde. Okono neri nyari ayo. Kubecha ina balalabo kutuwala. Oyono na visera. Ochuli. Echa ina balalabo kutuwala. Ebanga leo malanga wewa deyo nga naba mkume mwewa leo nebaba kukusanga mula. Ngaba kukusori kukazika kazika kuru. Nebaba kukusa webati. Kulokuwa luwana chimugu wa kugenda. Njagala kugenda. Mfuba kula ba ngampita. No ugenda mkona events ene kampana. Neba kukusa neba kukusa kujisawe. Ngulabe da daba kule vyo kukusa. No furuma. No ugende Saudi Arabia. No tuke Saudi Arabia. Mbida nekubi jia. No aniku kukulonkoma. Andi kakati. Ilali la chitrana. Batu kukusa. Batu kona bebati. Wategedoti anti wa kukusa nyabo. No taba gamba na iluachi mungu kukusa. Wacho biyogero maze kukiriza. Mlekira usiri wazabantu. Unumbaka ubatuke. Tuwa kubirizo kwe gata kuchiminacha mwe. Temushiraba. Muro uza ntuba kaka okuriache mutayagala. It's fine. But time will tell. Number 0700775501. Awakanya itoko na wakiriza itoko. Ofuno kudibwa obo kwe gata kwa association ya abakozi. Sawa, teri sawa andala. Tituchada mabega. Tugenda na abo. Aba manyinti bagi ndebweru kukola. Bajja kuolelezebwa. Tukoyo kuogerebita kwa atagana. I hope I'm clear.